bo baani ba iphone kubanga ebyaddala taata wa junio tamala emirundi juniyo ffe mu buganda abaana bonaboona babeera be bamu oba obaagala era kizibu taata omutuufu okugamba nti nze njagala ntambi okusinga nabaganda bange basozi nti anze njagala ntambi bnewaaba akwagala naye omusajja omutuufu nomubuganda tasosola mu baana oba okitegedde tatasobola kyogera pablikastatimenti gyendabyemu ogamba nti tasulaw tasulangako bweru tulaba famiry eno keyaku byolwo olukiiko eyinza okugamba kati tugendeko neku dna lwaki njogero ekyo oyo wagare tasulangako waka mukatambi tulabamu omusajja agamba omwana wo omutwale oba omugabira omusajja omulala like ng'alinga agamba mama j oba yeyabadde atoddewonessenga naye nayogera omwana guo tazaala tabawwooba okitegeera so waliwo olukwe oluli mu kukolebwa ku junia okitegeera waliwo embeera yenge aliwo embeera y'obutayagalizawaliwo efubitizi waliwo nekkabyoebikozesebwa ku jn esaawa zino ku famire eyo eyezana naye ngaobusungu we businga okuva buva ku lunaku tamala emirundi siniya samu 27 years ego fe 28 weyasalawo n'gamba negombye omukyalo onommawagamba yamubanaku mukolo kyamukolo yamusikiriza nnyo n'gamba kati ono kamponeko kyeyali ayitamu

nagabazimbira bale mubereawo famir yange mubereawo nabazimbira babadde balivinga bulungi nnyo abadde abalazi omukwano gwona abadde abalazi okusuutibwa kwona konamur tuba tukwata omwana mariya ayogera byawene joni nti twali tubagobye wan tata nga abagobye bavewo wano nedda maama wa mirundi ai oeret oyina okujuwa era mukufa kweyawawulira bogera babadde nayo babirbambnabakolak nga bajjanjaba era noono jon aanerinyadokta mere ngaaleeta mucala wambye ngafumba emmere nibaleta mamauna neaa nibajanjaba omuntu wabwe mukaseera kani ooboa kuanokakasa pbik tiyayitabagala nga bagobye nawo nimulabi wa tiktok naye onolaka ecoice simumanyi naye omukulembeze weggwanga ye fountain of onar era bwewenyigira mu bikolwa byonna ebigezaako okutyoboola erinya lye oba omenyi omusango era bwe tukukwatako ebiyinza obutakutambulira bulungi era engeri gyemutuwadde information eno itunulemu mm. the content of the fake factvo page mm. may have also attracted the interest of the ugandan government and the author of the fake ftvo page may be at risk uh, of arrest bie bie and subsquent persecution in his or her own right omozongo ahone rights era facebook eh hey, esonga negamba koti i mean koti mm. tyo. ah I I ziba ziba tiziribwezityozibabwezityo temugeza

petitioning TikTok. TikTok. as a company naye okigende mu kooti nawe mateka mu mateeka olkywaita president mm. now the president of tv ku ugandan government ne scenario ya unmasking him kyekibeera kiyinza okubeera nga kikozesebwa mukyono eyeyitalako e choice But there has been ioba mu inv inevienareema noyogeraku kenzo okugivaamu akolaki agivaamu kve eokenzo wuliriza wano no ekifaananyi kino kijja nga kigendareakna intaneti obulira kyabadde kipange okukoa baide bainvitingbafu that picture nga theasueiio eathe intenet na webuzehaieehheeta mm. ah, wabaddeo mirundi mm -hmm. wabaddewo kusidi yaken kusaidia mulee ngakimukubaakimura eh, eh, nga abadde agamba ori yaba eyimbazekyo eh, jo eh nagamba kto kijja kumalira nakikubya ejjo kayadde byabulimba i parthe vsioame nawe wetwakikubya oburimba nembuggyawo ekifananya kitadde lwaleero lwakubiri kiki ekigenda mumaaso kiki kiriwo ku intaneti geobuŋamba ki ekiriwo omuntu niwakuwa eds zonna kuwadde redz zonna kiki ekiriwo ali eyantuddemuawo nigwe ki ekiriwo paaf

all the daddies. Yes. pathespee vewo azijeeegena yitirira alumutawa enterprises limited bano bakugu nnyo mu za real states zonna oyagala kutunda obakugula ttaka weekkwate alumutawa enterprises limited tulina poloti ez'enjawulo enteketeke obulungi ate nga nebeeyiya zo esobokera ddala ensonga zonna ez'ettaka womu n'okuli kulaakulanya tugula tugulaasako n'okutunda mayumba era tusolooza n'abapangisa na oba okulabirira ennyumba zo abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere tusangiba ku road Nasa na municipality wa district

nana harbu mouth wash lyeddagala ettuufu yennaakakasa mu kujjanjab' endwadde z'mannyo amannyo gakuluma bossaayo ekyokya oba ekinnyoga gakasannyalala boosenya ovvaamu olusaayisaayi oba ogaayiza ludda lumu senyessa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu ffe amasa zonna nana yakakasibwa national drug authority auzu billahi minashaitaani rragim bismlahi nze hagiyasinikiza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalemu okuzaala abonaabona anonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaaby obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemaali omukisa yagenda ebulaayo okkola tolina mirembe tolina mirimu nsangibwalugalambu kulwejjinja osobola okukuba ku namba ezot 36the fia chankli nga bulijo every tusday tubera nede jagnat in balkze frank ntambi onaku olwaleero akomyewo gabadde yagenda okulya ku musimbi aja kutunyonyolawa gabaddeeyo naye hnthe nsonga iiitabdde netuziyitako naye nomusajja akakasi abadde alinakyafumba era ekisinga n tubatusibwako almn owr enterprise uganda liited banafe bas business muggwanga uganda geena abetaze enamba esim girabawansiawo batukirire bajja kkuyamba basaybwa nasana pposittivary nanahabomas bakugamba gwe ayagala okukuma akamwako nga kali maridad ngatowetaga nt nokgamba nti amanya amalwadde mubiki nawe alina akamwako ngamay oyagala oggonger oggawa protectio naakamwa nga akamwa tukgamba nana yemusawa wakamwa gwalina amanya aganyenyera wonywa ebyokya ganyenyera wonywa ebinyogogaganyenyera woseye ekibuno kivamu omusayi galisot nantve kozesa nanab ajja kuba ekyo akimala ngaakitereza enamba ysimu giraba ajsnka ambaafunye bizibu ebyenjawulo nogezezak buliwamubigany mugezeseeko eduwazi nzesiga era abavuddeyo baŋŋambye nti bikola so ajeyasindikiza oyo mukubireko abe ng'asobola okusomera ku dduwa wemba ne frank antambi kugambirawo nti munnowach frank So, tusooke tulange basiponsol okuotubulire gyobadde munno w mm. waaki nga wobadde ogyogerako mm. uh, application ey gyosobola okuba nga weesiga okuba mm. nti no olabirako filum ba uganda abayitirivu ennyo bonna abatali kusosolamu wadde nomu gosalawo gwolaba mm. uh, generazamovis ez'enjawulo gyosalawo gyolaba filumu zempya tukutuku saonefilmu zenkaddealiwerabira ze, mm. ate mukifananyi cristocler mm. mm. na android kyekyo bebanafe abamntogifuna kusimuyo balinai kweripion abalinaios bipone era kweli application namwe ku oba laptop abalabiraku obaptop obadesktop computer komputa ogenda bugenzi kumutimbagano gwa wwnmnawe namwe abasmart tv zewaka namwe application zezo

nana omwogeddeko thankyo somc nana ayambye nnyo nabakwano bange abatumya nana bali baliuk era bagambye alimukubanga bakolako bulungi nyo so naalieyo yonayona mutumye nana ajakuba akolera ali abanational dru autority akola bulungi nnyo nabaganda bange aba bbbante onaatekekneosgatekeko Hey. kasa twafuna tu avets hmm. tujja kutebayo nez'ebyewuunyo kulikestagwali <laughs> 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 anyway, gubatude hey. ne enewe ona kyonooba osazewo okusba ku mupiira gwaleero emipira gyaleero tuli champions cyampiyon week ropa europa week <laughs> kyoba osazewo okusiba odso mm. ne kyoba nebyo nsava ko bibera bingi oyinza kutasiba wini nsibazi no ande osibazi no ove nosibazigorogoro nosibazi ki eyo no byonabyonna ivn e pl ebyo byonnana biri ku bwinbt ug n'emizanyo emirala eh, miyitirivu nyo egisobanemu eh, b mm. win bwinbt ug nga tsina mizannyo gokabaliwo negina emirala gino abagaga mm. amwa abagagga ratha sinnas siri mugagga owekooti yabomuga mw abagagga abagala okusiba kasino aberako nevakyo game ziberako bebannaffe abo aba b win bet uganda era nga yabari mu faiti ya shakibu ne kazora celebrity match eyekikondi aba b win bet bebagirimu n'abaganda bange ababala baneyonzeeko so zomskireka kamuri rad bano bakafulu mu kutunda n'okugulapzsebwa ewaka balina ebipya bagula ebikadde batunda ebikadde okiraba batunda ettaka batunda amayumba ettaka okutandikira ku mt 40 oba mm. osobola okubeerangaofuna ettaka n'okweyongerayo waggulu propety yonaona gyoyagala mukibuga bamugwanga uganda mm. obaagae property at abasozo prercta bagikutusaako togera kufanica omulungi kokomya amaaso kalaala mm. abera mu nyumba yona ogamba nti kino ekintu kigenda durable for some years wesige bannaffe abasozo property consultants mu eyo obulamu bukuwumera buganda wange sozo nkutumiddeko e, nnyo weebale kuteka sente mu sho yabacommedians ya, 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 bano abakwano bange uh, madratniko egenda okubeerayo nga ennaku zomwezi munana lujaba lwakubirirwa wiik ejja mm. era sozo mukulu sozo ataddemu sente so sozo omulimu nagulabye mulimu gwamanyi nnyo mm. kamuli rodi yonna samu sozo property consultant sozo chino kino sozo chino kino sozo te ku mataka ago neymbyerabirako mm. negamba wow sozo you're doing a very great job so okumanya ku sozo property consultant enamba y'essimu eri goba osobola okubeera nga okubako ofune buli kimu nga bwekirina okubeera nga kitambula kangira bewano sozo propert conultant enamba yaffe banang about osozo njja kubeeranje basomera show agenebera egendeddemuejjakubeera eddan olunaku olwaleero ensonga ekutte bannayuganda bonna yensonga eyakavidi yaakalabika ku lunaku olwajjo olwamande munnaffe tamala emirundi junia mutabaiwo omugenzi tamala emirundi seneya weyabaddeeko mu famiiry e mieting emu ne bamunabira mu maaso yamugamba tokugobye genda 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 todda tu gobye mu kika kyaffe ekyaki kienkima nange noondi wankimaansubirenze tebangobe nawo olunaku olwali kyotugenda okutunuulira ennyo wetubatuzekuba nku lunaku olwokubiri tubeera nnyo mu kukusaza layini vr var ku nsonga eza famire yattamala emirundi esiniya nŋenda kukuleetera entalo kakuuse eziri mu famiri mmwei bye mubadde mutamanyi munansaasira nŋenda kubyogera nŋenda kukugirayo ebyama enda kujira lwaki famir ebbiri zirimukulwanagana famiry yezana nefamiry yekyengera lwaki omuguwa guli mukusikibwa ani ensonga ki ezibakayanya nokubeera nga berangira ebigambo ebisongovu nga embeera wetakwatibwe bulungi wayinza nobawookuyiwa omusaayi so letuseenda kubeera bikuleeteafami wbiti ouwaraby omucyalo eyabadde akasuka ebintu ngaakasukaira juni ayinza okukwata ejjinja ootanywa omusajja akubya enkoto ejjinja pu kukoona omuntu aba tagudde omanyi ebintu byokufa abalowooza nti ogenda vaeno oyambala e kombati nedda some stpid mstaks like those okasukira omuntu ebintu agenda ne mumateeka mbadde ntandise syo tusooke tulindeko var tuja giteekawaw omufamili eyo kubamateeka omuntu newaba mubbi nga kubye mugongo tokkirizibwa musyuutinga wadde oli mupoliisiera bagaba amasasi gavuddewa mu mugongo oyo aba asala endalinze so tulaba omukyala nga oli agenda omuva mugongo mumateeka mu var ebekukutte webala ennyo tugende maasotugendagenda woawo nemengo kennyini ennyini the stablishment gye betondedde awo noowaliwo ebirumiro ebiriwo byenjagala okuba nga tulugamyamuko ku bantu muvarrwemengo mweri mu var si bwakabaka si buganda bt mengo manyi tetubyawulamengo e adersp awo tugenda kuba yatutunulawo sebo era olunaku olwaleero waliwokavidi yakasaculate nga kumitimbaganegyenjawulo imay ba wakalabye ka aposo amanyidwanga lubegabposlubegagrae owafaner waliwo akatambika ngendo oba kubira wano ayogera kuntuma yamanya gaffe wano mubuganda mual yaffe nti amanyagam ogatuma omuntu gandwadde abantu bafe manguolwamanyaago nebirala sowazewo ko elitte bi of contradiction naddala ku bantu ab'enono nga nze abakkiririza mu nnono yaffe abalina ebibuuzo byetwagala okubuuza kwapooso wamwoyo madde mumanyi akabanga kekubuzeeko ebyokunsibakoabantu musajja wo grece era bagamba tova ku fanero wembaza nero tekitegeeza nti nsabira ku fanero so nina ebibuuzo byengenda okubeera nga mubuuza endowooza ekyokusatwera waliwo tikitooka nalabyeko poliisi gwenoonya gwenoonya bamuyita lakechoicec poliisi olunaku olwajjo ngaeyita mu mwogezi wayo yagambye omwana oyo avvuula purezident fauten ov hona nawe omwana akyatubuze omusango ogusibya naogwo banji abagenzeeyo kukuvuula purezident kati yo polisi egamba bagenda kukubera bamunoonya ate nsige mundi ogusose okuvayo okulabikantibamunooya namawulire okuita ntibamukutte naye ebyaddala omwana wonanagali knnakyona kyali alabika afuuka naye kapa takwatibwa talabwako so tugenda kuba tutunulamu kaawo naddala oyo si omu kuba naabantu abatalabika paka kati polisi benonyeza ya Voltaire. Tomu Voltaire, okwalinga tv era gea kuliretinga situation mm. ya lake choice mm. bria mwena ne 4 bili ne tvo brkumamkaaga okwalinga kuzigatte mm. gavment muwema weyatwala facebook mu kooti ye ireland mm. eliviringe identity ya tvo then sibe personally ekudent kumusiba azi tvo nga tamanyi yani aanbamukwata tv byengenda okukubuulira olnaku olwaleero mu so eno nekisemberayo ddala tubadde tuli wano ngaebifaananyi biri kumutimbagano mujjawsimuykra mujjawo simuyekera tulengere eno waliyo nyamutooro minisita tulengera waliwo omusajjawe edirisa musuuza edirisa musuuza omukono gwe gukuttekwani gukuttekweyali musanji musanji we amuza sebunya bazinanga naamazina gumukutteko wano ero ngatewaliyo reema si mububi awo owo ojukira twakolako siojukira weyazina amazina amayitirivu onamalaamufuuwe waliwo embaga gyebagendangayakirumira mbaga we ni bagamba naye abantu baana abaterinako bujja banaaba batya nebatugamba nti enkola eyo yadda nti oliakkwanidde omukazi omuwala nepaka kufa adebotekyaliwo kati ebifananyionawonaptugendbatutunurawo kaawo ntikireka waffe bannamumwa kireka waffe abasajja bali dionntiwonkwanidde omukazi nkukyawa newoyise nenkawawo so byonna byetugenda okubeera nga tutunulira ulunaolwamkamawange obuziawaliwabulira wasse mukama wange nalien okusoma obri zaweddek amiinamuvyeyaara muuganda prema lgi oba mu uganda butamby asouganda butambyaso eranabukuguseu tutandikekyo tutandikiddewa tutandikira kyenkugamba ekyolinaku olwaleero ea eka jy tamala emirundi jun okumuguba mukika kansooka enkubuiman kjigbomun kuba okugoba mukika tuzze tukiwulira ensonga ya junia twagira byengaatwalimu gwenge omusajja ow'ennono bikolwaki ebyagobyanga abantu mukika ebimu ku bikolwa ebyagobyanga abantu mukika muba mu bika byabwe mwalingamu kebayitanga amawano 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 nti sekanjaku omusajja yeddira enkima nooganza omuwalo eyeddira ekima nassali nasalnaolina lukwagobani ne bakuwooninga nogaana nootuka n'okumuzaalamu gabamawano kigobamuki kigobya mukika wether mwannyoko blod oba nga mweddira kimu nti edda omuntu geweddiranga naye ekimu ku tekinikality ngadba mwanyokoka kati era nze junianteranyo musaayimutowange oyomwagalaweebale nnyo tetulina musayi gutugat naye ekika kinkekiia okumanaabantu bedda bakumanga nyo enono nti newabeera maamawonze maama wange wabutiko mama wange mangalitanajjuka maama wangabinze wangabi nze ntambi maama anzealanga wabutiko abacyala abobutiko sibakwata bigo lol wagamba nti okufukamiza evv kati onyongeddemu okukwata ekigo okukwata ekigo banayesikulwana siresolingi kuba kuli okwaliripazo kukudiotuukayo kakati ebyo byonnayona abaganda abedda kyabayambanga nnyo okuprotectnno olwa famiy ezinofamilez zimanya osobola osanga omuntu omusanze eggulu wankima kumbe tata wo yoagenda okkolerewebale nyo nomaliriza nga kati wasiza muganlaba woleeta amawano mukikategeka kwanjulabisi mutegeka temwemanyi ogenda oletamu lujmu situationzing' ezo owakikolanga nga tomanyi wabeerangawo emikolo egyakolebwanga okunaa okunaaza nekivaawo notukula nga tebanagguba mu kika bebagobanga mukika beebu ngaakikoze intentional nebalemerako nokuzaala neba anebalazaala oli akuttemwa nyina repe ncs incest eyo adifayirinze muto nkubuulira ebintu ebyagobyanga abantu mubika edda so nkubuulire ebika byamawano ebyenjawulo aba amawamukirano mu mbeera eyo ne other criminal cases nti obutemu nga byiakbalwaia ebyobugagga asiekitawetwaebyo asiektae webayo ebyo obulogo obulogo bwakobyagano kukyalo simukika kyokka abantu tebawula obulogonobmnobunansi obabsa obusamize okusamira mu luzungu kyeyandibaddengashipin essabo lyolaba essabo muluzungu yechach o esao kiasabiro ao a s nosamira balubare muruzungu the gods oba okitegeera so twawule omanye ooneno eyinza otukonfusingamukko kati oburogo kintu kirala obulogoebikolwa byakarogo kalenzi bologa bano nebafa ebyo osuura abantu kububenjeealonasirani ebyo ebikola ebyo ebyokweraguliriza okwo tebyakkirizibwanga twalina ensinza yaffe eyennono eyabajjajja wicsoe pasaa zinoeyo yevamu amanya ga katonda nti dunda namugereka bikiwa bityo amanyi ago ebyo byonna byonna nga bapuraisinga katonda waabwe katonda guluddene oyo dunda lisodene as katonda ne badubaale the gods era singa oba ogenzenmukristiyan nogenda mu nono z'abantu bamagulumeeru nabo balina ensinze eyo wogenda egre mu greek mythology era ngenda ba nkutwalayo kkomaso awo muafane ubea mumanya gayabadagira ongena kutwalayoywawonana nkakutwala okitegeera mungeri gyebakumangamu ki enono yaffe zizimu kubikola byewali okoze naye wamala okukola ebikolwa ebyo nga tebannaba kukugoa yaelatinya jr ti jn babanga bamugobye mukika muka vidiyo ako ngenda kukuliretingiramukko kubate osmyst kyebakoze kubanga ne prosesse yaakyo si yanono wetubanga tutambulira munono nti j yagobeddwa mukika enono naye baajukuttebubi mu bucyamu nti webaali bagobanga omuntu mukika sekaanjaklera ongenda kukozesa example yo okugwandy okumpi era tuli ku musango gwankima nokuli musango katugeze sinaariyo onene ŋgana ne muzeeyiwo yentakira towulira womuyisaamu eggaali ngaeyinjogera yennaku zino kyebakolanga issue eyo weyajjanga basooka kutuulanga ab'enyumba okujuliiza oluvinga weyagaananga sekanjakka afuuse mawale taata tamuwbcause taata ye mukulu w'ennyumba taata obanga oganya okumuwuriza as the lead of the house bagendanga ku muteeka ogwokubiri ogwolugja olujja ne bagenda waliwo omukulu wolugja sebo mukama wange ni bakutwalayo sekanjakko taata nga akututtu omwana nemeredde omukulu wolugja naye nemugenda mu abitration wogaana waawo nga bagendaku mukulu wolunyiriri woolunyiriri wamulemereranga nga bagenda ewo omutuba ewo omutuba wamulemereranga bakutwala owesiga sigamba owaesiga eddamuse bakutwaaka owesiga wekyamulemereranga akusindika owakasolya owakasolya bwe yakulemereranga batuuzangawo nekooti yakisekwa eyajja etawuluze byona byonabyona bye byagananga then omukulu w'ekika we yagjiramu ye nakolavdict ti omukulu w'ekika yeagenda okujjaajjanga omulamuzi owoku ntikko bano bonabona benkuyisizzamu itproces eyayambangako okubeera nti nno waliwoctiopdpe amanyi nze nnyanguwa mangu okubuuza ebibuuzo ensonga eno yabaddewo mu byonyonyodde byonna kiragajuniyatanagobwa mukika emitendera tejyagobereddwa wadde muka vidiyo tuwulira nga bagamba maama omwana oyo mugabe n'ekitawe biki babeeranga abakogobye mu kika naye mubyonyonyodde tebannabituukakoetuba tuli ku kya nnono njagala abantu bampulirize bulungi etuba ttali ku kya nono nti enono naye yina entambuza yaayo bana bonaona benkusa bivinganga ti abooluganda biki

kaoaabantu bange benateekawo okiraba so buganda kuvadda yalinaaderhi rganiationezimuku zikyasinze mu nseeno eyamodernisation obugunjufu itwa buganda yemuku zo ters banasonyiwa banaasraokanaye jun ate yobiumkino avindivergent opinioneokibyo atusooke tuddeko wali junia mukatambi tulaba var weba tugikwata ogambye bakutwala mu musango newewozaako sayidi zombi juniya aganibwa okwewoozaako kitegeezawo yabadde ensobi kuba yabadde naye agamba bannaye musooke muaa toyogera aik tuzze kukusalira musango kati eyo mieting eyatudde guwaligiragiranyizanga miting y'enyumba enyumba tegoba mukika junia si mugobe ennyumba mu buganda omukulu w'ennyumba si yaguba mukika wabula asobola kukuzalukuka wabeera taata indiskas taata ataliiwo teryakuzalukuka wano tebasobola muzalukuka mu nyumba eyo taata ow omusaayi yazalukuka omwana era ujukira sinariyo junior gyeyalimu nekitawe omwaka nga gutandika nkuzalukse naye bagenda okumaliza ne bakolaki ne baddamu nokuzalukuka wabeerawo ensonga zolina okunyonyola abekika si gewekkatulawo nogamba nzi nzalukus tewesalirawo webala nnyo tatis how thik agndi bugandai howdeep mungeri yaffe so mieting yabadde yanyumba emisango egyamuleteddwa okuddamu gyebadde bamuvunana kugambye junor divrgent opinion opinion eri different from their decision gyebateekinga okugenda oku apologizingira eri obwakabaka bwa buganda oba mengo na onokwbasaabasaja kabaa wkyevdendowooza ya naddala kano kakulu nnyo naddala omanyi edda okimanyi bulungi nnyo ntinno nokwambatai etwambala but emyaka gye gigenda wagjawo chenges modenization edda nga zaneru nga n'okuba nesse okuwugera mu nyumba kizibu zaneru aither ngaoyina status nti oba oyo yasoma kayogere oba oyo mugagga kayogere obanga oli naani of that ngaeddoboozi yo tebajja direspectinga wadina okuwa cyansikwoge na kija kubea kizibu nawe guni omurimu gwe tulimu tulimu iburalism liburalism ekkiriza omuntu nti aba wa myaka esatu ngaolikaanakato esaawa zino muwalawo tasobola okugamba dadi kino era kugambaa ofumba emmeredanafeobolakoganoagad muzioonyoe

twasomanga batugamba nti ifooc ng n langyou oba okitegedde so you have to aapt naw junia alina opinion alina eddembe alina right okwogera kyayagala naddala kukintu ekiridi yajyalinga taata atrigt agirina ab'ekika tebasobola jimujjako now awwewali friction ekisookera ddala tulina okwebuuza ebibuzo bino infact kankuzanyira akatambi kano otandiebubuteka kubi rkat webala ennyo ngenda zanya akatambi kano kabadde ka mukulu wa jo sayidi yezana amanyiddwanga john mirundi lowye akola kupa leero tugenda genda mpolateaanndkankaddemu katono enyumba eyo eyajajja gyetwetonda era eyatukulembera sosi tonda nga nyumba ya joseph mwetondera nga yoaana jajjammweaa era chuvula nti abantu abebungeesa tebategeera difference eyo bagamba tamala emirundi yeetonda enyumba bwe yeetonda yeetundira omwana waayo ensobi gye yakola oba ensobi zeyakola kuba ensobi ezo tezinyiga lugjo olwo mwava zinyiga zinyiga olumosi ekika kiramba mazima fetubadde tufuna obuzibu lwawe kuba emuzeyi abant mtasobolakuaayo babekitufukri ntimuzeeyibweyagenda tandika okukolera gavument nabaako ebigambo byayogerange ebitasanyulana bantkabaka oba bitufuobasibtufu wabangaabant abatakozekbikosa mumbeera yonna jajja ffe jajja ae yali ayagala enyolaeamatobamutomea omusaja yamutomera eotoka amutti byajja bamulumbako bamwoce era ne taata badde akyogera omuwaami afandekahula yeyamusaevinga ekiro saawa munaana susanga mukaga musanvu era taata atugamba nti bawereza erikoputa nemucai ebintu bino taata byeyakola yayinanga efecit ku ffe n'abantu abalala abatabyogeranga o kakati l omukulu ensonga zaawe ezatome zajijja waabwe bakola assessment nebalaga nti zaava ku buganda oba zaali za politics tusooke twebuuzawo bayabagalamwokya baali bamutomera kaihura yasindikagundi dey confe byali bikolwa bya buganda obamengo okwetonda kuba ageza kulaga nti tamale byeyakola byanyizanyo abantu nekituuka okutuukawo

buganda nti eyali enyiize nedda 2009 obijjukira buganda riots kakati nekyokubiri wali mu kuterezaamu nadde nkuwa process eri mieting muubaita jnior yalugja si yanyumba kuba enyumba omukulu w'enyumba takolaki taliwo yafa mwamimirundi the house of sekanjako yeggwe mukyalawod chld bebaite enyumba then olugja mwemugjira taata sali abasenabaddeyamu yalujja koulo naabadde kugamba nti baitonzenge olujja oba okitegeera bwebagenze naye noobuza ant qestio nti ebyabeerawo ebyo pinit ku buganda

wetwetondera ensobi zaffe naddala nga tuli mu prosess gyenakuisizaamu eri yonna yonna ntit nnena ozea ebigambo byoluzunu ets en tulimu f nti mirundi bigambo balayogera byali byabusagwa nnyo era nga bikosa enyumba noluga nekika kyonakona okutwalizaawamu now tekyaliba dipatment okubeera nti mirundi weyabyogerera ogutali gum ogutali ebiri wabeerangawo mietingsnga zino nti ab'enyumba nebagamba taataffe tetusobola kumugambako nitugenda mubaolugja olugja olukulirwa taata sali webabeera ddala baali bagala okwetonda nga balaba kiswaza olugja lwawe waki bakikola omuntu amaze kuvaakewokugambakubakyandikoleddwa wali kubakatesaawa tuli mu kuvugira mu nalative ya nnono mwe bagobedde ej era mwegenda okutambulira nti nno mirundi wabanga akoza ebyo byeyakola byonnabyonna enyumba nemulemererwa olujaolujja omuklomuli mwami salkulwa tamala emirundi eyasikira tatawabwewanamirund nelulemererwa alw process endala yamwami sali ogamba nti mutwewanga nemeredde nagenda mu lunyiriri nagenda ewaomutuba nagenda owesiga nagenda ewaakasolya oba okitegeddate nga tknot l the timetamala emirundi yali tafugika naye yatyanga nyo mwami sali yamuwanga ekitiibwa kye so senga yakikolera wali nga tamala emirundi siniya omugenzi kati yakakikola bagamba olugja lumuyise lumubonereze twandigambye nti olugja luno luli siriatiwakola ekyal o oba okitegedde so my question was d wetwetonda like d wen y after the death because wewetonda after the death olina conflict zogenda okweteekamu nzewandy avoidins in the first place ngaeziriwa ntambi ndi mwogezi amu e communicator mukwogera buli lunaku mbako bensobya naye mukubasobya bwabwe nyiza obba nze nna justification ti ge mazima kyovolaba mu diffamation ngogenze mu kooti amazima tebagasibira kagabere nga gakawa gatya kagabere ngaekitibwa kyo kigasawansi intheitiiebe the soiet wegabanga mazimagaba mazima olisabira difemabl oba okitegedde now wewetonda ku jsiozoli n geyalio yali ntf n his cio nw wewetonda aihim alai ntegerekeamusaliro omusangomusin ateatalidda kwewoza kati wewekwekambu fentugizenga ab'omulugja omanyi singa kyaweebwa omukisa ne bakola proses ezi zino okugenda okwetondera buganda oba mmenge oba wicheva nga mulamu twaliudde ne kusayidiye then netukolaki uompeyalinganotis kati bano babitumye byonna omusango obagwesingisiza nga famil tebamanyi nti oba mirundi sinia eh. ku eh. yali nawo obukaka evidence ate esobola okulaga buganda oyetonde eh. nekyokubiri mm. ah. beyasobya mm. did the issue any statement nga balaga nti the felt offended of the statements oba even going an extra mile to go to the courts of law aw defamation oba mateeka bagamanyi bulungitwalabako red paper mm. dpperyafulumya omuto mm. New vision something. somethi twali mu 2009eyafulumya ku byasemakookiro ojjukirabkdksiowekityo and nt ezajja from mengo definitely era cbs nibayisa

nti mummengo mulimu abantu abasukka n'olukumi haasonalonti bwakabaka nga asingaolingatunti gundi mubbe mwemwaline katikkiro kya hospita mayega oba kitegedde ati ze nkulaga ensobi we zaali wabula ate nze muntu omw akugamba ekikolwa ekya enyumba ekikola ekyolaola okukwata ekkubo egende yeetonde kikolwa kya buzira Mm. cha buntu mm. kyabuntu kikola ekiraga nti no mwami sali tayagala ntalo ayagalamovingfoard nti ayinza okubeera nga bana ensobi zaliwo ayinza okubeera nga emikono gye gyali handcaptmabegaylinaamanyianiookusia hey. oluja yes ngatagala kunene na ye yeah. because of the caracter nga mm. wavudde mu bulamu bw'ensi ecyansi gyafunye okutereza musobako that is understandable i ndestandable mm. that is justifiable the problem is now ndi, there is a divergent opinion from another family member who mm. is from the house mirundi mm. enyumba mirundi who is spinning oruja olujya mm. orwa yowana mirundi mm. Mm. Oh, do, do you see where I'm coming from? Mm. Hey. now the divergent, the divergent opinion of Tamale Mirundi, the junior, tamarirundithe mm. jior yerese thisonic for the rugja not to give this boy a chance o airing out his views Though, ho mm. juni yattamale wavaayo n'alaga his frustrations mm. on the move that was already made mm. that last week mm. of the rugja going mm. to apologize. Eh? Timing. Timing. Because we we all believe okuvirwako omuntu Chitawo. At this time ngu ate obadde naye ne mubulamu nga mukuze It, it pains more wekan we believe that mirundi was still moning yes. nga bikyali fresh ate agenda no okulir ate kitawe gwamisinga mm -hmm. mumusalidde nomusango so, so wateva so, eaction gyeyaleeta uh -huh. uh -huh. tusobola obutagimubulemingira yes. nti tuyinza okugamba maybi yaluma nnyo mm. hmm?

nti ekyokwetonda oluggya luno kyandikoze nga mirundi akyali mulamu ebl nebyokugoba mukika singa bamugoba twandigambye nti emisango gimusinze kuba gimala kkusinga okugoba nekyokugoba junia mukika etubatuli ku nono tebannaba tebannamugoba tugende kukanaakatambi akalala nti ababakulira mukika mukika kyammwe abakulu bemituba abenyiriri batandisa okulonda wamu abempisa emi nga weabgubka era namabaluwagatandia okufuluma kubaana mmwe abalala balina empisa emi nga webabagjako amanya gamirundi mukika munasigalamu abaana bameka okuba nawulirako abaana bamwe abaganatiesitulina mpisa kati abakulu bekika webanajja babajjamu mukika timwetemeteme mpaka kumwana asembayo ekituufu kiri nti sagala awulira kankaka kankome kuono john oyo yabadde atandise manyi njagala kusigala nnyo kubafamire e members enjagala okusigalako oyo abadde jonkanakyai nabadde aigenda kuja niawaopinionyandira soli naayogera naamalayo so ononsonyi wamukomezaawo now oyo abadde ayogera john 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 mirundiakola mu palament yazaalibwa omukyala owezzana ononsoonyi wazanerwo kankubarumu naakatambika omukyala ono mariankugattir obutabanguko obucayi enge efubitizi efutwa eriri ku famiyaliwo t naye mwanyina wabajunia nye mwanyinawono joni mumaamaomu kati ono nsasira o l tuyisemu bwine mukama wange ononson neddasiynza kukusonyiwa just nŋamba bugambi tugende mumaaso infocus toyina musango gwe wakoze sigenda kugoba mukika kino ekyafainakagobe bwantambi mukiko kyaliuoeoguolera togugezaako ogukolera ddala nfcsamina kankube kano unjagala abantu bano kabagambe ntinjagala obereyo ngooyina esimu yo iphone 15 prmax ngolina nakatocikuka kabliti cici cosinga okukuma

ne dokita kuba taata yatuuka ekiseera nga yabagobamu abagba mudwalro nabagoba mudwaliro maama wafe wekyengera nentula ne muzeeyi nedokita tammayo bolaokugamba twgrnwnani mama tgendaadwba ajanjabani asooka enkubuuzi ona oba weetaaga okuddamukkamukamunjabuddamu ekibuuzi ekisooka awetumalidde yabagoba mu dwaliro mukuziiga twalabako maama wekyengera agamba nze gwe babadde basinga okwagal kati bamugoba mu ddwaliro then tulaba nti famil ene betw famiy yezana nyekyengera akabzbuuza ekibuzo bwebabanga babadde balwana nnyo j obutamuswazi omujjamumawulire whdeediokubanga eyo yabaddeaitubidisikasiigako kati kuba family eyabitadde ku mutimbagano erwanokuyamba jun lmaria yataddeakaamaryyataddekamo yyatadde akatambi anatekemumaaso abagamba junia okuja ensonga za famili mawulire naawo jon mukulu wa mariya tanenyeza mariya mutowe kuteeka nsonga mumawulire nalwaki tuzidiskasingako wanote ekisinga okukwasa ennaku nti ebintu eyo byaliwo lwa mukaaga juor yakola lives ku ssande nerwomukaaga ekiro teyayogera ku incidenti eyo bebajijjaeyo vidiyo ne bajuwe owamawulire wa spark tv loba okitegeera now wabuuziza ekibuuzo is there a ft between these t families yes my boss weeri ey'amaanyi nga ndikatambye akasemberayo ddala wanogoba mama mdat is not rigt si kituufu no bagala gezaako okusiiga ekifaananyi ekirale kya famiry eri nga wetalina beerera inthe pictue okiteget bajijjako taata bamuwambaowulireomwalanti eno iphon abadde aziroctngasodyale naye kali kabiritekalina mugasodiowebauba juniya mirundi sire yatabuka nagamba aja kufa n'omuntu anakwata ku juna mirundi sinia on his deathbed yakola vidio whic ented hisson jr nga famiry yezana emutaddeko ekintu kyokuba sente zokumulabirira webagamba nti yagula emotoka ebyo tata yeyakola vidiyo eyo ng'akimanyi ayinza okuvaawo naye omwana we naabeeraku crossroad znibano because agenda yaabwe yakuba mwana ono junio oba okitegedde walioka vidiyo kesikuzanyidde tekalimu siasikalabyemu ngaomuwaliwo nagamba waiwo weyayogedde nagamba aiwe yayogedde naagamba bayira ne whatsapp group bajiyitare emirundi intellectus era bajunia tebakolaki tebaliimu oba okitegeera obajunia alimu mirundi technocrats naayogera nendala naagamba nti taata we obanga okuva wazaaliddwa bwati abadde amulabanga waka ngaakumawo ekiro tasuulangako wabweru ekitegeeza oluyombo noolisobola okutwala ne junia ku dna bano kyebagala okukolaki itis dieper wogamba nti tata wange mulabye waka tasulangako tasulangako wabweru feabamanyi oluganda adinawunsinga nti bali si baganda be ekyokubiri kyebuzibwa kale tekyebuzibwa nnyodubanga omunt ayogeddephone negundiala mukuluuno ayn mukyala mukulu naye kyenyamiza okubanga akyali ku lugja tumusabireglvatnedda tumusabire tusaba tumusabire bambi ekyo tuyinira kusaba ai mukama katonda omwana ave ku lugja bambi omuwonyi olugja mariya ani yagambye nti mariya aliku lugga yenyini yagambye ne mukufa taata tubadde tuberangawo bambi nga wakomawo nabuuza mariyaoza agambye paka kitawekufa tasulangako bwubweru ya baddenga wewaka nga era muli ngaamukuuma namulava taata ayingidode nalyoka yebak atumusabira bambi ajiwe wabawo omusate obutambi taata bwabera bwabadde akola zintaviw ngaamenya famiry eyezana eyekyengera waliyo nendala eri emuyenga kabalagalaa abadde azogera ssatu kati ye agamba ezo zonna abadde tasulangayo abadde asulawabwe wokka bobaani bah kubanga ebyaddala tata wa junio tamala emirundi junia fe mu buganda abaana bonabona babeera be bamu oba obaagala era kizibu taata omutuufu okugamba nti nze njagala ntambi okusinga naabaganda bange basozi tiaanze njagala ntambiw newaabaakwagala naye omusajja omutuufu ano mubuganda tasosola mu baana oba kitegedde tasoola kyogera pablikalstatiment jendabyemu ogamba nti tasulangako bweru tulaba famiry eno keyakub olwo olukiiko eyiynza okgamba kati tugendeko neku dna lwaki njogero ekyo oyo wagala oasulangako waka mukatambi tulabamu omusajja agamba omwana wo omutwale oba omugabira omusajja omulala like ngaalinga agamba maama juna oba yeyabadde atuddewo nessenga naye nayogera omwana geotazaala tabawooba okitegeera so waliwo olukwe oluli mukukolebwa ku junia okitegeera waliwo embeera yenge waliwo embera yobutayagalizawaliwo efubitizi waliwo nekkabyo ebikozesebwa ku j esaawa zino ku famire eyo eyezana naye nga obusungu we businga okuva buva ku lunaku tamarla emirundi siniya sam 7 yars egoe8 weyasalawo naagamba negombye omukyalo onowgamba yamubbanaku mukoloekyamukolo yamusikiriza nnyo nagamba kati ono kamponeko kiyali ayitamu ate waienaakatambika nalaba nga juia tamale omanyingonootera okuf wabeerawo ebikuyitayita tamare yagenda obaanamuzeyikwezi nawa ne juiya enyumba weal waaba yali tamuwagala agamba naliizimbidde mamawe kati yajuiya omwana wange oyo tea alina ebizibunakwata esente nazimbira mamawa j amaka golabawagali ecyengera gwata yagal nazima maka gatasulangajatasula nagabazimbira bale mubereawo famiri yange mubereawo nabazimbira t babadde balivinga bulungi nnyo abadde abalazi omukwano gwonna abadde abalazi okusuutibwa kwonna kwonna muvi era tuba tukwata omwana mariyarayogera byane joni nti twali tubagobye newano tata nga abagobye bavewo wano nedda mama wa mirundi wali okkeretwa oyina okujuwa era mukufa kwenyi amb wawulira aboogera babaddengayo babiri bambe nga bakolaki nga bajjanjaba era nono jon o nerinnya dokta mmere ngl omucyala wambe ngaafumba emmere nibaleeta mamajuia neaa nebajanjaba omuntu waabwe mukaseera kano usooa kua nokakasa pblik tiyayitabagala ngabagobye nawo terasobola kubanga akikola mubulwadde mubulwadde weetaaga abantu babona spport system oba ogyeeetaaga ngaeri intact mm. tosobola kubeera nga ogenda kubanga olwana ne mukaseera bano bebalwanira mirundi nebayita mm. mu buloga oyo omu nibata nebamawulira abalala mm. basiiga e juniy ekifaananyi tounabbi esente ezali zigenda okukozesa okujanja batata tata yeyavayo ka vidiyo taata yeyavayo nayogera naba amawulire abalala nga bakasuku nabaki ti omwana wange oyo talina buzibu buli kimu kyabadde nako kibaddekoda yange oba okitegeer tk waliwo obuzibu mu familis zino ebiri katulina okwebuuza kubanga wab nti mubuntu abakuzeeko nabazadde taata nafuna abacyalo abenjawulo entment etubeeramu fe abaana ne maama ebeerawobamama balwanaentaloizi nakyo ekibeerawo kizibu nnyo famil taata ngaalina ezisukka mubiri obamwemuzitalwnlkibeerawo oba kitegeera naye wetukula naddala fe abaana at 8 oyinzaoba neweotandikalif nawooleraizinga lwakatiaddala ngaoli musajja oba kitegedde taata otuka notegeera lwaki yasalawoanawe otandika life bifunawe joni oba kitegedde kati fe abasajao ha now ekiwalanya oni junor kiyinza okubana kiri ekyamaama bu abakyala bo ngabo tekivaawo tekivaawo nabawala bazadde akibateekamu nga tebagala mukyala ori tebagala baana bali balabana baja niababiri aki obufumbo naye fe abasajja ha nawe john tulina okwebuuza ebibuuzojon kekimuwaa kuba maliyaye tukitegeddegabeera ne maamawea omuwana asrananynaona byebamugamba bualinagala nokuva ewaka eko kimuli mumutima tumueatukkiriza nti yemuwala weebale nnyo alina ebizibu byengaye alemedde ku lujadi bye alemeddeko bulemetaad ekyetunzibwekiremera ku katale kiba tekidibyena baganya ka kiba kikyalina iiao kiba kikola bulungi tugende mumaasojoni kiekiyinza okubanga kuba joni oyo tabadde tajamudaamu vidiyolwakiazeku luno now esaawa zino tha s zendowoza nze nganzi mu kaseera nga ttamala emirundi siniya avudde mu bulamu bwensi okwagalwa kw'abantu abayitirivu abalaga mirundi omukwano badde yali mufu kwalikw'amaanyi nnyo bayinza n'okuba bayitibakusuubira now tamala ejunio ne johni because tamale e junor mu pablik bantu ebaliretinga naye tata era mukufa mumabugo mukusasira buli omubambobadde okola ekolwaj then ate oli ye mukulunirakenalabyewo juniya yerangirirako obusika sun

this is now the time nga basobola okuteekateeka okumuvinga nokugenda okusaka mu institutions ezenjawulo okusaka ku bantu abali mumikwano gyamirundi bayinz ubbanga emuvinga ibiki ebyo byonabyona bakyasaka okumanye okusakaukomamabuk era nooza ojjukira mu cya kyebunnamwaya simay obaojjukira nga ogoberera ne bagamba era bebekulu tukusaba ojja tutekeratekerayo miting tumitinge purezident tumubulire ku bizibu byaffe awo wonna wonna junia baba balina omujja bamaze okumulaga mu picca eyoebyobuwangwa bamugyemu kukgenda emmeri kati balabika betegekera okugenda mu state huse na walaala webayinza okubeeranga bagenda junga takola kitaliiku ekyokubiri prbablprobabl kino kyange kiyinza okuba nga si kituufu kino kyange nti akageri joni jyakola kupalamenti asobola okubeeramu eibynokufunapolitica bitio ekinyegenyege kyebyobufuzi akati ziba zikubirudinga osokotereze buganda baleme kwogerako nti oyo asaba akalulu kitawe yakolat iwebali nnyoawo wonna wonna alimukweyerulirira kubo naye nga walina okufunawoembwa gyasula ku dirikiti ye mutowe ejuniyo naye nga ekinene kya byonna kyeekyokubeera nti nno waliwo obutakwatagana obwolugenderezo wakati wa famiry yezana nga teyagala famiry eyacyengera lwe lutalo olukulu n'omugenzi yaleka alemereddwa okulutereeza katugende mmai yensonga lwaki era weyali ayoyagamba nti wendibanfudde omurambo gwange mugutwalanga mu famiry yange yezana eyoekyengera neyekabalagala wano mubuganda omuntu wabeere afudde ebiseera ebisingaagen damumakagaberaganananemua abaana beyazalaluama kma ekyoto kkirikyogambye nti yali alemereddwa okulukakkana nasalawo kaaaabaza enenzi buli maka muntekemukam era weyalinga ebagatekamu agekansangomuntofuna ebyebikiroyoyavayo nakaba mukyala womwana

watayagalira nyina kotioti ngabe we bagamba ekisembayo mengonga tetunatuka kume akatambika nookkwatibwa kuditi binti family eyagambye juniya ono ngeri gyetwagenda natula ku mutimbagano gwe natonafuuye obusukkiridde naffe wano wagja tumuweebule tukate tikabadde kakuteebwa aiher juniya akiriza nawuliriza kuba bakakutte kuvanga bamugamba situka kabadde kakutebwa mungeri yonna ngaabadde bayagala bakatenga balagabamukakanyiza bulungi jn si musiro yakirabirawowtwaliw mukwasi wakatyalaba siste we maria ngaalimukubanga amukwata eraa weyasituka yaguma nawbuwuliriza webali bamugamba byonna then nasaba omukisayenyonyolekony

but tize senario n every family almost now abantu bano wetuleka kunsi netugamba nti oyo wakika utira statement ngasengegamba omwana gwotazaara tabauwonfamilfamilystihod kitufu naye bagamba ebinyeebwa nbabisekudde temubulamumpulunguse family is the most deares factor oba fraction gyetuyina mu bulamu bwensi ebyaddala obaguba musaayi your friends might forsake you because obalabe bukulu bakwagaddeko bintu bagadeko sente for example gadeko femu bivaawo famirmugundi mu organisation zaffe gyetubeera naye ennaku zino muzeemuko elements encafu nti nigwe bakuzadde naye wasobola okubawo factors eziyinza omu kucaya nakucawa

ebiremesa bebaleta edogdoo okulemelaby ekintu ino ga buli omwagamba sinariene yinza ba yatuuse ku juniya naye munaye mufamiry ezafereriza lwezida ti wanusen ate nga basengaibawera nako abadde bayitiri abatabadde nawo bo nga balina ot ufamiry yekyengera ebagenda kubeera mubina nadala ga bategedereagenda era muzeeyi sali bao bamuyise kulitalaba bamukozeseza musajja watu wambyi yaze nga yagalambye ensonga yewuliru omwaana oba yakozesa ebigambo ebyali ebikalubomukko kumba ate bano balina jenda endala musajja wat so sal musinari yeeno itukudavu bini obujja nefitina nenge nebandiratuwanusenga

tugende kukirala ju yatukusaasira embeera gyolimu naye famiry ezonnaanti tyonzikiriza kwogera ku basajjabo bani bakwano bo aba emmengo fe nga abaganda aa mukikozesa bub ena tuli bagandaemufune engabo nemweshuldinga mtnmengo abakozesa tto okulwana entalo zaabwe ekyo kyokimanyi bakikoze k bantu abenjawulo bakikola ku beeniknyakunyumiza emboozi ya beeni nedp sagala kugiddamu balimukukikola ku kyagulanyiobiraba entaro abaama bwe babagambako tenga bagandamusajja wa kabaka yanondawenga murmu bivuru obawuriraebabaraataobaokitegeera oyo kyagulanyi tagala bwakabaka awara nakabakaosigalejoku joniyoolwaleerolkirtogambye basajja bange olowz asobola okuleka okuteba emipiira gona kubasatja bange obuzibu mengo nbwo bweyakolamukino adabangekotstabaganda smego buzibu bweyatukoledde naffe bbuno mmengo wetubiri bivinga ntinno nkizo yamanya era yetambuza obwakabaka buli kimu e dminstatento bugandaiti the capitl the mm. of buganda of mm. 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 ensobi ayetuyina okukkiriza ensobi ezimu whether we want it or not ebyaddala mm. an tubiemu sentiments and emotions mm. tubigjemu nti nno nze njagalanyo obuganda okusinga omuntu omulala yena ned nowanha monopoly on culturehamonopolegiowlida abadbl tulonde omwana owaffe owaffe nga nakabala ea waliwo ataliwaenakabala

roctn opotna enono noobuwangwa oba wurira munono zaffe nobuwangwa waffe mu buganda wano bog omuntu wabeera afuddi niweba badde mubyatya asonyiybw asonyiyibwa ebyamusobako nawe mba ndineeibaawo zaneru nga tubeera kireka

obucayi bwobadde omwyinako obusiba ku mpande nogenda n'okubagiza era ekifaananyi kijja labika bubi nnyo zaniru nga tebakulaye mulumbe lwakato abadde neeyibawo wadde mbadde mugugulana ku ttaka kijja kukuleetera abantu ebibuuzo bingi nokuteekako ebintu maibigwakozeki wamuse kati ekyo bakitusomesa ddamunono bakitadde ku ssenga nti senga engeri eayina weyagambidde mirundi akoze ebikolobero wano tali muttaka nibagamba sengase wadde ti wanusenga senga wali oyagala omukulwafe webalinyo uba yabadde ngagamba nti j nawe saawa yonnas kantako kantiasengoyomu buganda ekyo bakitukulizamu nti omuntu wabare afudde omuntu abasigadde oumulamula nomusonyiwa ala subaana katonda tondowa waggulu yabasiradde era wano tujja ne tukungaana ne tumusabira netumusabira nekkubo lye aye mukama katonda alirongoosa aliyitemu bulungi amusinkane ate amusaasire ebyamusobako ku nsi naawo bulira wano mmengo ye

yebaddenkutwala maengo teyayisayo kiwandiiko kyonna wadde ekifu wadde okujja okuziika okuziika kirinaffeffe ekinabataalizze neywadde kiran ku cbs wadekiraku bbs wadde omuntu wabbsadobs okwogerako thes a oba okitegedde et othe castdiano obunaobutugamba nti omuntu newaba abadde mubyatya ate the vctized faithe rin familneomuntu ate yo negenda nga yeyetonda jn wavawo oba kitegedde tulaby wan okumutimbagano bagamba mwaggwamu empisa abakungu bafudde wano abantu nibakola obutan era nga tugambazoinnfekitegeza wana omengo yaibadde efunye eyo cyansi okulaga enono zaffeeziriokubeera negambaebyamusobako munono zaffe tetusalira mufu musango tumusonyiyeola emirembe tebakikola with the impression nti be tebasobya atp tugendekunsonga endaladlakonaabagandatunabirabakyanyinza okuwa juniya juniya amagezi gennandi muwadde kuba okuva akatamikano ekafulumye yasirisi era wienia girina okusirika kyandibadde kikulu soetie soiibou nni bout in the rigt thing Watch together, mm. Let Junior do the right things. If it calls for him to rise up his voice against uh, his tormentors in mm. this situation when they are tormenting him and his family and mother, mm. let him rise up. If it means to keep quiet and be a noble person and a diplomat as he did in the meeting and walked away when mm. he was being provoked, let him do that. Let the family do the right thing also. Family Zana, you do the right thing. Let everyone do.

anti senga senga sajja enwy tudeku nsonga endala waddeyanufokasi ku ndala endalaayogeddeko okuyapolis polisi olunaku olwaleero akatambyako era obumpereze mukulubka bakwano ba abapolisi bayisiza oba keekano mukama katonda kireka kekano bakwano bani imulabi wa tiktok naye ononaku e coici simumanyi naye sokddemu olialina indioyo omulabi wa tiktoi wapolii oekimulabi wa tiktok naye onolakekyoyi simumanyi naye omukulembeze w'eggwanga ye era wenyigira mu bikolwa byonna ebigezaako okutyoboola erinya lye oba omenyi omusango era wetukusatako biyinza kutambulira bulungi era engeri gyemutuwadde information eno atikitunulemu ani yabawadde infomation omenyi omusango enewe okubuulira ku bantu the background didde enanga novulaka coice because aodurav enanga briefnana toidamukumuabanga ayogerera policimovedon a ali mukidipartment k kubanga oyo wayogedde nigamba omukulu enanga yanditugambya atya waati ode nangase the background is kumukut gwa tiktok kuliko ackount erimumanyaga

akozesa eddoboozi rye nakba gwabayagadde naddala abali ku saidi ya mwami museveni naabawo ebyabwe nga bikaawo ngaomususa nga bikambwe nnyo nga genkomeza okitegedi kaka ti poliisi bagiwadde ki bagiwadde infomation ekisookera ddala kyanakugn kyanaku okuba poliisi nga bagiwadde buwi information Nga Nga, there is a, a department au cid yebayita media crime department Mm. Fena fena fenafenaolabanange enta byayogera wano Mm. i have an officer eh? bwebateekawo ku desk tulaba content wange every day and he makes a report every after thre months onu you? Onu me? Onu you. On On me, I hope I'm not. <laughs> <laughs> Make onuou onumi onu on everyone On everyone. On everyone. everyone. Mm. owenkizo mm. owenkizo mm

ababaeranaye olina akatengo mbin ethnaake staght linenebagibendinga othestikeso lachoice kyanaku nywa okubapolisi na yafubufunye infomation ku bantu bano abalala bemulugunyiza nga thee department somewhere. kitegereza maybe uh, information infomation omwogezi wapolisi gyeayogedde yabadde litobet sheki mumbeera eyobut the biggest issue rigt now is how wilthey get this man eseedobozi lyakisajja hw willthey get himu because somegamuntu batojako finge print tebatojako oicenotetebatojako dobozi gira and someon twagira ne teknologofnsobola okubeera ntambi nefuna software nenjogera edobozi ifulumanga lya mukazi

es bamufunaku olwo bamuyita tom Voltaire, Okwaringa. Okwaringa. TVO. TVO. Was a, a publisher ku facebook mm. ngapbshnapost ku facebook ye mm. ezali ziri against this government. He was a critic of this ovment mm. adin othepost ezaliyo mm. now what happened? mu 2016 nga tuva mu kalulu omuntu omuku bali besimbewo yakwata nga ayagala kuwawabira mwami museveni tyamubi akalulu balowyers beyapangisa baali bamuwema and company advocate now wat okwalinga didi okwalinga ent on his facebook nawandiika ebigambo bino mukama katonda anyambe nga nabifunye nawandika nga apiininga yawandika omutwe naagamba betrayo in the city okulyamu olukwe mukibuga scando ya is now guarded by special forces command operatives who follow him everywhere and are dressed in civilian clothes and armed with revolvers muema is a joke of a lawyer that's what he posted. ya is now guarded by SFC. gde <laughs> bywithrevos everywhere in the casual. yes Now, nowama Muema is a joker. He's a joker. Does that aman nomuwema And he was a joker to himss and hisaid muwema mm. wa given 900 million gandanshilrin mm. fo fose ezitamanyikibwa okuyingira cambers mm. zibalbategesa efayiro ezomusango ne bazibbayo a, so a sto so eyo Magamba. Mujuri, <laughs> Now, tv opens muwe man, his adocace efficeopen ebyo he but <laughs> was given money mm. so omuwema olwamugwamumato nagambatondabangamwemamwemaawenawkyeyakola hey, hey. muwema mm. nawandikira facebook mm. nagigamba facebook njagala muriviringe troug identity ya tvo Aha. Awa badao. Hey, njagala aw Because Facebook knows when you are signing up to iat obaene social media bamanyi ip address sinzide. they know the phone number you use the email they, but they could still not have a face. Mm. Kati. facebook hmm. wa andi ikira, Facebook hmm. neglected. Because Facebook receives such threats ndozabulinaku mm. facebook oba social media platform. They such platfom iiin sucthra 1000 so they neglected it. they thought mm. it is just these other normal threats that have been coming to them Mm. nebatawuliriza watemuwemadid muwematuk mm. facebook e campany mu mm. koti enkulu ya Ireland, High court Ireland High court. Co mm. Is that where Facebook is located? ndowooza jurition zaayo okusinziira maybe there was a reason waki yagitwala eyo okitegeera ndowooza yemuku otoabitation ezakieza campani zzirinan ebyowa ebityo weyagitwalayo negamba kooti eriviringe kooti nayo nesaba gundi facebook nega okuteeka mu defensi kooti nesaba negamba facebook waliwo kye bayita nowic famacokoti yalagira yajjayo obuyinza nekukozesa kye bayita nowic famaco eri facebook nowic famaco lyeribeera etteeka eriragira campanies okulirizinga ebyama byabaclyants byabyo wabaawo ensonga ng'ezo bwezityo facebookalemanyi byaki baksaksaa kooti muwema nesooka nemwawiini o 0er eyo nnawekifamako mukama wange temala gakozesebwa esoba noumala emyaka ngeetaano nga tebakikkiriza because okuliviringa ebyama tekintu ekitasangikasangitubaadutubira bawano ku iphoni amerika erwanagana nayo inaezi ononanyini teleguram ali mukkomera bamugamba toe rev so eberanga cot order ekizikooldineobukifa maku era omulamuzi yagulima lyamwitamwami justice donald binche byaggwa bitya kakati awo facebook neeteekayo difensi yaayo nayo negamba banna e kooti eya ireland munatusonyiwa titwazaamu diffensi yaffe mukusooka twali tulowooza nsonga za lino tiziti zamaanyi nnyo naye mutusaasire tetugenda kukkiriza eotoder gyemutuisuwinzeeko nobekifamaketugenda ajikiriza era nebasaba ni bapiiri nga tdaobekifamakeddeyo mu difensi yaabwe kwekyo ne bagamba mu ggwanga erya uganda mubaddemu abantu abalina identity eyagala okwefananyiriza mubikolwa ngaeyamwami tvo era ne basaiti nga omwami yali amanyidwa nga bet shaka simanymujukira et shaka robert shaka era bamupressumngako mbw ye tv yo Na mm. robert shaka mukukwatibwa kirowozebwa mm. ntinne jamurya jali mitono hey, emigo kirowozebwasainnsainnaawatakaate bagende okuzuula bakutte robert shaka e. ate tv eyongera okupostinga <laughs> omusaje e. e. ateatyali ni ominancastode ogamba yeye ye mibonge Robert shaka yena nateebwa kati facebook gamba government ya angeegamba uh, facebook mm. the ugandan government has previously arrested and detained at least one person mm. an information security expert by the name of Mr. robert shaka mm. who was incorrectly presumed to be TVU. btvo mm. kanso waabwe weyayogera mm. jack gilbert wea, geela, mumpoza ye. mu mpozaye nayongerako jack gilbert mutwalenga kanso isaac semakade eyawangudde mm. obwa puresident wa, wa Uganda ugandal society mm. nayongerako semakadde weeyo I note that the content published on that page is also critical of the Ugandan government and similar in substance to that of the genuine TVO profile. Mm. I therefore suspect that, aside from any indirect threat mm. which may arise due to that apparent association with the genuine TVO profile, mm. the content of the fake TVO page mm. may have also attracted the interest of the Ugandan government, and the author of the fake TVO page may be at risk of arrest uh, and subsequent. Uh, on hisorigt omuzungu yategeka kasairamu era facebook negamba ensonga ziribwezityo koti imean kooti tiziribwezityoziba bwezityo temugeza kuba muta identit ya tv o balina okukuuma omuntu ngauen amateekawebale nnyo ngamuriviringa omuntu

ojalowoza nti wekwese mukatikito oko ampan biki sajawamanyiwaibikbiki baana basomaiugambi nekuba tvo waliwo bali basomeitibasobola nga kampani yoka yesobola oliviringara kicyoisi kubutamibwenawuliddebukambweuowaoidikamunau waliwoyoge wasia eagama ndi wano temukwata aitemukwata mujemukwatnayeewamala wakwatak nkikujideyonawenaeewetulaematekae mateka naye polisi emunonya polisi emunonya naye kikulu tutukawo tutya

God and we have names like Daula, Ndaula. Those are names of spirits of sudden disease and death. That's ka, what it is. Sudden uh -huh. disease and death. People hmm. with those names, they fall sick for 2, 3, 4 days and day night. That's why you may have very few of them with such names that live long. Mosadya. Moshegedde. Mbonemo zikola zitia. It's hard to find a 90 year old Daula. Not but very hard. And okay. and all of them are sudden, sudden Because every time they say, Daula, something wakes up and says, I have a responsibility. So, okoleke oyo wafanero yagamba amanyaagamu ewaliwa amanyaagamu mbutuufu ngamazibuzivu mukko naye yatusa atya kulevaeyo ti kebadenda okwebuuza kuba yekyayogera nti amanya gasobola okuba gakutta newaliwo wamanya gebagamba nti osange omuntu nga bamuyita denis oyo wafujjo waddalu stereotyping mukaseera kanaka eigion s cltre ngaabantu abamu balowooza nti okuisawo yo reigio sentiment olina kulinyirira te cltre cltres hae been in existence addala katano mu africa beforerelgionelgion zizze buzzi ate buli grouping y'abantu arina enono zaayo n'abaju the ccima siyemu nyaffe n'abangereza twali tumanyinti bo balinnyo kulini weyafa twalaba ebintubyebakolagamban obuzibu obuliwo nadala kubantu abam abali mu enteostal chrch balina kibaita ento crval ebalimu eyookwagala okudibya enono noba nebintu ebyenono okuyisawo ebyomuzungu the colonial master naye nga its justementa srvey b because a name is just e name oba okitegeera abantu abo bamanyi okweyogeza tokolalumbetonabadagala ngaoli lubutotoyabya biki toyalula balongo olwakatabo ke nabadde nsoma bakayita falt foundation nabadde nkasoma falty foundation mulimu griek mythology obadde omugoberera naye mulimu amanya agatumibwa atinga gatumibwa esawa zino okitegeraga galigabalubar abeyo nya kueyatoampnobukomo eba erinya apolloapollo ad titulituma wa erinya diana tulituma lyabwe erinyavenus

nga yakulembera kyoka kisembo nga yakulemberatiwenasooka nembuuza kisembo kuaanibagamba kisembo oba katonda ekikirizidwaswakyabatoolo naye gagoyogera kisembo agendasemba naye nga yakulembera te tulina banafu abanyalwanda eo nero maana namaannibakugamba ate maana ye katonda omusajja alitura leye yakus kati ndawula yagambye abakimbwe afe mangu afa mangu linnya lyandwadde afa mangu oba okitegeeraerinya kati kagambya erinnya nga recho recho ebeera shiga ot mbuzi enkazi ebya bayibul barecyo abagenda okuvumag nati bibino reosoma wotuma omuntu recyo ba mutumye shigo t anti mu bayibule focult foundation bu gendaokasome ngenda kubulira amannya ganokyenyagala okuggyawo nti name justnae kiyinza okumaninga ekirala samwer rwekyo shigot tatis bibiriko kaddu ateaekugauganda kaddu sirevesomuddu kamese balituuma rat mukasa oyigodesovwater nakku

Eh, ya yeah. yali araayalikonemisikyenkugamba ebintu byaposono gradesas wasanyu abareemu reemu bademanyabakijamugirad rindanke kisu from Kiswahili. Mm. then mukosi bad okay, badlakkiswahiri yeah. uh, zaneru Ha, that is a king. <laughs> that is a king <laughs> <laughs> Zanero king. frank and Rami. antambi kadi frank most of, of the AR. most of the franks yeah. are not frank <laughs> There is another frank <laughs> Frank, He's <laughs> very frank <laughs> It's not Frank. the other guy. Yeah, that guy is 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 not not Frank. Frank Who, who are the the people once. <laughs> He's <not frank> <laughs> so, So a a name name. just Unless <laughs> when you yeah. so Now the pastor is someone who is maybe. Tava mm. eotheasoiomeowholio mm. bifananyebisembaoebifananye is... bisembayomuao simueeana hey, kmuekeraimueeoteakuimbiraokubumba kayimba kyakagedera kukifaananyi ekyo fulank ekifaananyi kyamusuuzasuuza nyamutooro nyamukenzo eri doki njakubeera mukyala okanawanga okt nayekyabaddawo semyekozo nenamyekozo basinkanyi bekubira maimba semyekozo ate oli yagamba hamuza wamponya bulavu niga buse myekozomind ate olinenayimba seme smmsemyekozo yakolamu life wekuwalamboginiuwamon ngaokolaemon e semekowamponyabuavunigambasemeko aakoamu juisiwa we waaki bekuba omuziki wegutyo ate nga batolaga beyagala nyo okutuukaw i happy where they are

era lm oluyimba lweyakuba nbitusi ruyimbaki lyakuba ne bets wano nga ludediketingira edikenzo baakuba oluyimba lwali lungi o btsbakuba oluyimbano ommezi bitusi ne reema luyimba lwamaanyi nyoacluwezekati ureema buli wabadde ya infac wali kuhaamuawo kisa nga bakiggulawo natandika kenzo. wabulalinekipawa kiri kyennyinibulira kenzo. nkulina kenzo. Kenzo, kenzo. Hey. Aya kenzobantu namprovokig nava ku stagi nanyiiga y nga bayisa kenzo

gama bulijje omwana oyo rema gwabaanaye si yemamawe waddala mamawyo mucala mulalaynd amaaru yewa kenzo ne reema e. ah, ono yemaya yald okitegeera kati kenzo namotoloyamugambeabulemewa naye semuka okugendaobanagenda nomwanawo now the main easonwomyi timwebasazanero muraba ekifaananyi atemwefumintiriza kapooza ezo kirizo obagaana wabaddewoo a b blit nga owoba mu intervie nointevienga rema noyogera ku kenzo nokugivaamu akoaki agivaamu kiwa very oabesoakenzo wuliriza wano now ekifaananyi kino kijja nga kigenda breakinga intaneti obulira kyabadde kipange okukola bathde banviting bafu that pictre nga theasue i o eathe intenet now weebuuze whati on the intenet thenea wabaddeo mirundi wabaddewo kusayidi ya kenz omulenezi ngakimukuba nakimulaabaddeaambaoi aba enyimba eko nakikuba ejjo nagamba koekiakumalira nakikuba o kwayadde byaburimba atoe nawe etwakikuba oburimba nembugyawo eknnakitaddlwaleero lwakubiri ki ekigenda mumaaso ekiriwo ku intaneti geobugamba ki ekiriwo omuntu niwakuwa ridz zonna kuwadderidz zonna kiki ekiriwo alieyantuddemuawo nige ki ekiriwo paf

kati kifananyi wekiri intaneti egenda kubira eidtd tr genda kamkogera ku nsonga za dad kukubuuza awadis wazifunanga otb balese akatambi ngaomukulu agamba ayagala kubanga pdd nabo balese layiaanti babadde bagamba lunaku olimprnl baali bamukolako ntv nagamba nange njagala okubanga pdd nbo bakalese <laughs> so if you are saying they are puffing all the daddies hey. puffing out puffing to the daddies hey. the pressure is mounting and also when a papa is releasing a name aver after three days you mm. know the knowthe papao eats cides the papa who eats cides the papa who eats CDs, the papa, hey. Hey. papa is releasinglthe yes, collaborationte collaboration collaboration. <laughs> so what watif on wednes day he r eaascidentaly naye papa yagambye yabadde anonnyas tranport cst waliwo kavidiyo akafulum yesimu yamukubiddwa oanr wanfunanga kirabo kati kanokavidiyo kasindike nakundina okkazanyaa mwnaye kabaddewaiyaubide piy esimu but simu mu intepretation yange yabadde fak ngaali muku exonerating omukulinnya lyyasoka okutuwaeasmademnolinayokalalaaakaesimu galasa ke yatadde ekiro nga bamukubidde e simu papa siddi aa munange noonyampapula oyo talimu okitegede thereispressueeverywe ako aliyakakuwadde

aoeyayise kubulakandi wait n everywere teaofe rha d honezisuubirwatfiea intenet so ekyo ekifaananyi kiwalabye kiteketeeke kwayinza okubaawo nti bantu mwe tukakasize ddala kati tukakase bive mu bintu bino nti isb enwebyebye byange tae fratmb olwaleero nyongera bongezi bajukirza almonta wa entepris byataka nanahabomafash musawo wakamwa hajasinikiza musomi waduwa munowatchp gyogenda okurabako sinema zonna enjogerere zabanauganda obadde ogamba okugaba enamba ya sozo namba yasjajibawane kale sozo nebisigadde franka waali temumbuuza frank yalagawa frank abeerawo naye eh. sametimes abeerao lina eh, naye bdengenze ti sikusomeddekyo ekisembeyo nawe notya ensoma gyeyasomyemu ya ya nakuzi yanjawulo ya, ya, mm. ut